Kantambulengo Muganda, nze David Robinson Sejjinja, mbeera mu ggombolola ly'e Utah mu Amerika. Ndi mutabani wa Edward Wilberforce Kaggwa Sejjinja, agalamidde ebbira. Ndi muzzukulu wa Mwanyanjiri Samuelo, agalamidde Wambaale ebbira. Ndi muzzukulu wa Mayanja Nassanayiri Saalongo, agalamidde ebbira. Ndi muzzukulu wa Erusania Sebina Saalongo, agalamidde Seeta Muggwafu. Ndi muzzukulu wa John Katumba Muteezi, agalamidde ebbira. Ndi muzzukulu wa Elia Bisaso, agalamidde ebbira. Nsibuka mu luggya lwa Edward Wilberforce Sejjinja, agalamidde ebbira. Mu lunyiriri lwa Venswa Walulya e Buddo, mu mutuba gwa Namatiiti e Ssentema, mu ssiga lya Lujumba e Bulenga. Jjajja owa Kasolya ye Albert Sserubiri atudde ebbira. Oyo nga yangatta ku Ssaabasajja Kabaka wa Buganda. Neddira Nkima akabbiro ka Mukukulu. Ombala gwaffe guvuga nti ow'enkima talya nkima era talya dduma. Ssenyenku twokye ennyama. Manga nzaala ye Elizabeth Nasimbwa, agalamidde Goliseeta Mawokota. Muwala wa Kakinda Tebyasa, agalamidde Goliseeta Mawokota. Muzzukulu wa Lukuube, agalamidde Jalamba Mawokota. Muzzukulu wa Victoro Nkakata Nsereko, agalamidde Goliseeta Mawokota. Muzzukulu wa Kabiina Ebubiina, ava mu mutuba gwa Kabiina Ebubiina Buganga Mawokota. Ava mu ssiga lya Kakinda Jalamba era muzzukulu wa Namwama Ebuwama era yeddira Kkobe. Jjajja owa Kasolya ye Namwama atudde Ebuwama. Jjajja omukazi azaala kitange ye Namulondo Mukisa Nnaalongo, agalamidde Genda, muzzukulu wa Ggunju. Era ndi Muganda, ndi mukulembeze wa Ssaabasajja atwala eggombolola ly'e Utah mu Amerika. Ssaabasajja Kabaka awangaale.